zino campaigns zachu kama na ebyobufuzi. Ebyobufuzi kuri twabirekera ngaba intellectuals okusinga na dala bemumanya basomiyeko. Bantu baina zi degree zaabwe betwalekera ngebyobufuzi wabula 2021 2026 sigala byafa byegwanga. Ndike kamu kubululu. In fact sike kamu kekalua kachusa. Ndaba yebintu kekalua kasokerwa kubera ko president aspirant mu myaka 2020 echo chafone chingira. Kekalua kasose byafa okubera nga avuganya kasoma ngena 18 ngibita gisa mukusomebyo nobirira oyingira entebe jonna jewe uliya josobola mwana tu okuvuganya kutukulesa abantu baji omuli ba blogger ngaba Olexes Isma omuli ba blogger omuli ba abaserebu betime kunonya akaluka na abantu nga Fulfiger Fulfiger ono akolera banafa ba NRM mu presidential advisor mu wa magezi president kusongeza enjawulo then ate Olexes blogger ayogerera nkambi ya banafa ba NRM bano tano weruli lwa amanyi Olexes yabitandika ngavuma Fulfiger olubuto namulangira okuba n'olubuto namulangira obusiru namulangira obujega bingi byamulangira Fulfiger n'obuzibu n'echallenge asaze mu NRM nti embeera y'obutasoma n'ey'okubeera a bit ignorant and literate emuyisisaamu amaaso nti ali mu nkambi ey'abantu abayivu abasomye ennyo abamulaba nga wa wansi nnyo kyokulaba n'emirimu gye tegiweebwa nnyo kitiibwa newankubadde akola naye bayina embuusa gye bambuusa amaaso ku bintu ebimu so wavudde olutalo wakati we ne baakola nabo era naba buli kaseera abeera mu kusoma namugwa n'abantu ba intellectuals oba bayinamu ku bitabo tebanamukkiririzaamu nnyo nti asobola okubaako kyakola okupushinga ekibiina kino maaso so ono yakutte Olexes n'amuwemula ebigambo biti yamukolera oli yadakiika 7 naawe muloli n'amulangira obunaku n'amulangira obwavu n'amulangira obukadde n'amulangira obulema bujosimenti Olexes mulema yamulangira buli kimu ky'omanyi mu audio eyo then Olexes yali eriggulu jjukira ono teyagenda ggulu Olexes yatambula ne babebe cool n'atabuka yamulalise kumukuba kumuyoola kumufumitafumita kumuvuma muganda wange so embedded wo osoberwa nti Olexes ayinza kuba blogger ayinza kugamba he loses nothing kubanga ye muzeeyi yeekaddiide muzeeyi wa kazi ayogera kimuli ku mutima entondo zimulinga entondo n'ebirala ono ate ye olaba nga advisor omulembe gwa Museveni ogw'emyaka katugambe 2016 okudde emabega ebintu bino tebibadde nga ng'olaba omuntu nti bw'abeera presidential advisor aba advisor bw'abeera RDC aba RDC bw'aba mobilizer aba mobilizer naye omulembe guno ogw'okuba nti gavumenti evuganyizibwa abangi gwe bayita omuyaye gwe bayita ghetto gladiator Bobi Wine omusingi gw'obuyaye gwasimibwa mu ggwanga n'ogw'abantu abali batyo batyo bayingibwa mu intellectuals baateekebwa mu bantu abalina amagezi baateekebwa mu bantu abategeera ennyo so osanga omuntu nga presidential advisor naye ng'ali ku kulaivu ye ayogera amabina omusanga ali kulaivu ye awemulaki nawemulakiri you know kati otunulira presidential advisor kyadda ku mukutu n'avumagana ne blogger bayombera nno ki sende za muwa musolo bayombera ki buganzi wa president bayombera ki ononya isonge bayombera togiraba bana abantu well and good bayinza okuba okolera president Museveni currently naye ennaku zaabwe zigenda tunagenda okuva mu nnaku z'omwezi 14 January nga tebakyagala kumanya muli mbuuliro oba muliddamu okulaba Fulfiger maaso ga president oba muliddamu okulaba Olexes nga ayina waasaali mbidde so ng'ate akadde ke babaddewo boolesezza empisa embi nnyingi naddala maaso g'abakulu naffe ababalaba because bwe mpulira president advisor gwe yandibadde aspiring abantu nti omuntu asobola okuva mu butasoma asobola okuva mu bwavu nga Fulfiger bw'abadde asobola okuva mu mbeera embi nga gy'abaddemu eyo nagenda ngokuba nga atula n'abalangira nga bakikola ennaku zino adde kwana ofuna emituka ya gavumenti naye ng'ate y'omu yadda ku mukutu naawe mula then weewuunya abakkiriza mu gavumenti n'abagiwakanya batandika okwewuunya gavumenti kika kyeno eri mu kuemployinga abantu abakategole ng'eyo abatawaggwanga kitiibwa eneeyo mulaje weemula mwezi oga bali mu kwemulira mu lujjalo awo wabula bali mu kwemulira ku social media ejjudde abantu obukadde bali mu kwemulira ku mpewo bavumagana enkya n'eggulu n'osobera noga what are you on so bano tano weruli w'amaanyi beerangira bulogo beerangira kweta bino tebiri ku Isma na Fulfiger kusaasira juzi mwamulaba naye presidential advisor mulamba naye ng'avumagana ne balamu ali mu kiti wakola ng'ani ye tumuyita bulooka gwe mulimu gwe naye nga bavumagana
unalangira muno wagenda maloko guwakola boti bawisdom kaye olabedde langa ekintu kibaita presidency ekintu kya government bachifude so cheap chili very mere like this obwechitegera nti president advisor kubanga ali kumukutu yayogera manankani mbutufu mnaye mpulyanjagala ngogereko nega nesi waza odie wajuli damu kuti ya mnugamba ono president advisor oba ye baba government ya baba wana abantu emirimu bamchala lumumba ba Edith Nakalema baba balowozaachi baba dao balowozaachi ni batunulira abantu bano bawe emirimu nga bali mukwewe mula toswa kula kigambo kya lumumba toswa kera ku machano lya tango doi ne bavu maganya ne lumumba bavu magana bigo bya chikuru okitegera baina bakoma ne waliwo ono tuli abantu nga mutufe chibina balinga chabade mukutata nawo butatanyi naye nga bino nawo bigatagatamu mbera ya bwavu esukiride mugwanga nokufula abantu babega nti kati obabega okufuse mulimu omuntu abero nakuvuma nakuwe mulo kufirako asolo kusasulwa these guys are now paid for that kuwe mula nakuvuma ni level ye trend kwetugenze so katubalinde tulabeje binakugerebya.